Kino kiwadde essuubi bannabizinga era ng'obwedde abantu ab'enjawulo bajja okulambula okulaba omulimu gw'okutereeza olutindo luno we gutuuse. Bannakalangala babadde bakaluubirirwa mu kutambula okuva eri ng'ebisale babateeka waggulu naye wano emmeeri tebaya bisale bya wansi. Emmeeri eno yatukosaamu nnyo na maanyi naye kati ndaba batandise okugira olutindo naye nsuubira nti Katonda waali byonna bijja kukolebwa bulungi. Badda ategeezezza ng'okuyimirizibwa kw'emmeeri eno bwe kwataataaganya emirimu egy'enjawulo. Ebyamaguzi ebiva ku kizinga kuno naddala ebyennyanja mukene friji z'ebyennyanja n'ebyamaguzi ebirala bifuuka bya bbeeyi nnyo kubanga okubivuga okuyisa mu luguudo lw'e Masaka okwetooloola bitwala amafuta mangi nnyo. Badda agamba singa emmeeri eno eddamu okukola kyakuyamba nnyo bannabizinga okuddamu okutambula kyokka n'asaba ne gavumenti okuvaayo erowooze ku bantu b'omu bizinga by'ekyamuswa nabo baweebweyo entambula ey'emmeeri awamu n'ebidyeri. Kubanga ssente omuntu z'akozesa okwetooloola n'ayita mu districts eziweranga nnya okutuuka e Kampala ate nga ne sente nnyingi. Kura Nation Oil Distributors Limited tugezaako olaba nga tutereeza embeera y'abantu b'e Kalangala nga baddamu okutambula nga bwe mulaba tuli mu kukolaakolako wano tulabe mu bbanga ettono ennyo babeere nga baddamu okusaabala. Ate bo abalina ebibiina by'okwekulaakulanya ebibagatta nga bakola emirimu emitonotono mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala bakuweebwa obuwumbi busatu okusobola okwongera okwekulaakulanya. Saba gavumenti eyongere okugonzaamu mu nfuna ya ssente ereme kutunuulira nnyo nti twagala abantu abali awamu abeegattira awamu n'ekirala ereme okutunuulira nnyo nti twagala ebibiina ebiregistered nga bye bisobola okuganyibwa mu pulogulaamu eyo. Bulijjo tunoonya pulaani zetuteeka mu masaaluuni obuvunaanyizibwa naye nga tetuweza. Bano basomeseddwa engeri y'okutereka ssente nga beetegekera ebizibu eby'enjawulo ng'embeera y'omuggalo eyatuukawo nga tebeetegese. Twagala tutereeze embeera eyo tweyongere n'okutegeeza gavumenti etuyambeko mu mbeera eyo. So twatandika omulimu guno abaali seesi nga ambuleera y'amasaalu. Tusazeewo tukkirire ku gulawundi tusooke tusomese bannaffe bwe tuli mu industry ya bute bategeere ekyoku. Judith Nalugwa ne Twaha Kironde be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukere TV 1.